Mbadde maliriza kalike wambuza ka genosale program nazimuwa naye zisinga zibadde zikyagaye neziramu ne mujjukiza ne mugande sojja kugamba nti saa kujjukiza ne mugamba mufuula mukwano go ate kati waliwo uliddeko nga mwogerako obubi muli ku level yemu genosale ate gwe mukamawe gwe bakubuulire nze gwolabanza ampita n'okumpita nakuyita nakugamba njagala program kati ngolabe program yo kuyiwa chorus ekkubo lya Kisule Kapeeka yampita n'abayunula mukyala Kajina n'aba kampuni ya Angola ne bateekako omukono ekkubo liibwe chorus ne mugamba nga program ziribuka ne program zenna kuwanga zitambula of course bampulira n'okumpulira abantu baayo nzomanyi program obuzibu bwennina nze njagala nnyo omuntu atambula n'ebitambula nze tosobola kunteeka mu siyaasa n'ondekaawo era nkugamba bw'oba tosobodde kola osanga tolina busobozi nenkulekaawo nze nenkola kyensoboddeko okukola nesisobola kubeeraawo neziribanga nenkulinda bo kye batajja kwekwasa nti akasajja kalutamaguzi kaali tekatukkiriza oya ne President Museveni bwajja ndowooza alabako ku bifaananyi nga bantaddeko nti lutamaguzi President Museveni yamuguze lwe yajja eŋŋoma nemukwata bwenti mu ngalo nemugati yise Luganda eno gye walwaniranga amakubo gali bubi eno bo baakukola ki ne weyajja okugaba ebyapa ekirema kyekimu kye namujjukiza ne mugamba nti naye basajja bonga batwala ebibanja by'abanaku basajja bonga beewaana eno naye kakati problemu eriwo era kwekyo kyemmalizaako abantu baffe bababbako ebibanja kuba bafala kati president yayise ekiteeso n'agamba teri muntu akkirizibwa keebe kooti kukwata ku bya kibanja kyonna mu budde buno obwa covid obwa bwa corona naye osangayo falano linajja n'ayiwa broker nga bamutunuulira butunuulizi omulembe gwa leero bw'oteerwanako ofa bufi bw'oteerwanako omuntu n'omulaba ku kibanja kyo oyimukirawo kwogena nosanga obusijjasajja eyo obumunga kewaga n'obuuza kana akasajja kabeerawa mbono omukozi mu gavumenti n'obuuza kana akasajja kabeerawa kano omulimu gwe baamuwa gwakubattako okola mu gavumenti ogireeno wange kati waliwo n'abantu b'omukyalo bafala bw'alaba ayambadde ku bikooti bya busirikale n'amutya nnyo oyo yajja kunkuba ekyasi n'atandika abantu b'omu byalo twongera okubakubira omulanga bwe mutaaveemu bwafala ebibanja babitwala nze n'owulira we Nakasongola ze walutamaguzi amuyambe oweruwera ze walutamaguzi n'olaba n'agavubuka gakanyama naye lize baliyambe n'olibuza ababasengula benkanawa nti abazze wano omukaaga simanyi ne batandika okutiisatiisa n'obabuulira n'obagamba nti ne bw'okyama ku kiyumba ky'enjuki toviirayo awo gwe nkubuuliddeko ne bw'okyama ku kiyumba ky'enjuki toviirayo waakiri ekufumitayo akatono n'odduka n'olaba ku kizimbye ku ttama lyo n'omanya nti nabadde ennumbi enjuki naye n'osanga omuntu ali wali eri yeekubagiza bantwala gano agafera agabbiga ettaka agakizudde nti ettaka kati mwe muli ssente tegasobola kubasonyiwa nga temwefuddeeko era nze ennaku ezo nali ndi mu nnimiro nkubuuliddeko we yaŋŋamba namuganza nti simanyi afande Jeno eri tumwine yakubidde DPC we Nakaseke akwata omusajja abba ekibanja ky'omusajja gwe bayita Mugamba namugambye ebyo byakwekubagiza mugende mukwata obusajja obwo mubuteeke mukomera bwe muba temubukutte toddeyo kuba simu zange Honorable Minister namuganza bw'oba omanya akasajja akabba ettaka ly'omusajja Mugambwa ng'abadde okuva mu myaka gya 5 bakama bamwe ne bajja ne balwanira mu nsiko z'abantu eyo kuba gwe okimanyi ffe mu Lwero twayango ffe tusembye obutafuna mu gavumenti n'otuuka Nakaseke n'olaba ne bakukaabira buli lunaku nayikondo zifuuse amazzi abantu banywa bubi amazzi amakubo gali bubi n'abaazirwanako nakubuulyako omusajja yakweka Jeno Kaleekyezi Kayihura oba akyaliyo omusajja watu Jeno Kaleekyezi Kayihura tetumanyi bwajali naye oba akyaliyo nga akyaliyo muneera kye tugamba nti amaanyi tegakirana nseeno tugiryako makulu omusajja yakweka Jeno Kaleekyezi Kayihura ne Jeno Otafiire ali wali eri ali outside ze Kapeeka bayitawo balatira bamuyita mubiru bwe twagenda ne Jeno Kayihura era kubyettaka nga basijja bakaye kubyettaka namugamba taata okyaliyo wano we nasulanga namugamba taata nkyaliyo namugamba nkuzimbidde ennyumba
ne bakuba mu ngala baduze ne bawaga ne mbagambye ebintu by'abana abasajja omala kwatako ate baali bagizimbye nkugambye yadde okuyiwawo kawirubaalo k'omusenyu kakati ati nkubuulira ng'akyaliwo mu ofisi ne mujjukiza nti afande Jeno Kalekyezi Kayihura kubanza erinnya lye nalimalangayo ne muga afande Jeno Kalekyezi Kayihura ng'omusajja gwe wawe ennyumba gwe wasulanga wano mu nnyumba ye mubiri we webbalaatira ng'ennyumba ye tagifunanga nangamba ti ebyo ngenda bikolako siba biyita mitendera nenda mu approve ne muga ne bwabanga gavumenti nga bw'omanyi ebya gavumenti biyita mitendera naye ku bugagga bwe mufunye bwe tosobola kukwata kuba Jeno Kayihura oyo mukwano gwange y'omu ku basinga obugagga mu Uganda tosobola kukwata yadde miliyoni oba 5 oba 10 n'ogamba nti omusajja ono yatukweka ne tusulanga wano we ne tulyanga emmere omusajja alinanga yalinga avuga baasi oyo mubiru ne kamuddizeeyo ko olwo olunaku yali avayo yamulekerayo emitwalo 5 namugamba nywamu ku kasukaali nga zaali mu bbaasa saate yamuwera mu bbaasa nze natwala abakulu abo ku by'ettaka era nze nabeeranga nkugambye yamuwa emitwalo 5 zaali za chenji keetaano kawamu bwekati keetaano kawamu so kyembadde njagala okugamba nti abantu abasinga tebalina will oyinza okumulaba nga alina obugagga bungi naye nga abantu b'omu kitundu si ye issue ye kati nga boolaba wali Jeno Sale waliwo kye yaŋŋamba yambuulyako olulala nti naalibadde nyamba abantu bawano mu nkulaakulana naye tebalina capacity ejja wano okuleetera program bajja mu bya biboozibozi bya bufuzi gundi tukoze tutya okumutementeega gundi tukoze tutya okumutementeega waliwo n'omukyalo omundooza namubagambako naye mukyalo ali awo abyafuzi aluddewo eyo waffe mu kitundu bwe bagendeyo emabegako eyo namugaa ekituleese wano Jeno Sali Musale nze nafugako wano ebbanga ddene nebba wange naye muleese wano naye njagala afuge n'atunuulira abantu nga they have been in power for many years tebamuwayo programu yankulaakulana gwe n'ogezaako okulaba nti osikaasikako ekitegeeza naye temumunenya nti ab'omu kitundu mwe mukyaganya omuwe waliwo percentage y'okumunenya ye ng'omuntu ne percentage y'abakulembeze ababadde okuba abasinga bagambanga mu gavumenti tebakonkona naye ng'era bwe walaba ne president bwe yayitako emabegakaawo tetuganye abamu babadde tebabajjukiza nga babagamba mu gavumenti tebakonkona naye naawe okwatibwa ku nsonyi n'ogamba bano abantu abatukweka ne batutuusa ku samuli gwe tulya kuba sibo mbabuulirako abasijja balina amakutiya ga ssente mu mayumba abasijja balina amakutiya ga ssente ne basalawo nti ssente ze babafumbisa ng'enku kisoboka naye okuddizaako obuddiza kubali abakwata mu struggle abamenyeka ne bawaayo obugagga bwonna ne bawaayo abaana baabwe ne bawaayo ensuku zaabwe ne bawaayo amayumba ne bawaayo emmwanyi zaabwe ne bawaayo obulamu bwabwe ne bawaayo buli kimu kyonna ne bakoma ekyo kibadde tekiriiwo naye nze mu kusebo kyemmaliza ku Jeno Sale simunenya tubadde n'abakulembeze ng'abamu bazaalibwa mu Nakaseke omwo mu gavumenti balina ebifo binene ng'ewa pulezidenti bakonkona n'ekye baasobolanga okwekonkonerayo nga kibeera mu maka gaabwe ng'abantu ba bulijjo basigala babonaabona era awo ssebo nze namuba pulogulamu teweekwasanga ssebo mukulu mukunja nti oba Lutamaguzi Jeno Sale yaliwo namuwa pulogulamu zonna ne mugamba nga kino kiri ne mugamba nti nze newakubadde tetukanya mu byobufuzi neno pulogulamu ngikuwadde etambule etya naye gwe nagiwanga ssebo ndi oba sisuubira oba aliyamba oba alijjukira oba yeerabira naye era ssebo namujjukizanga neeno leediyo kati ajuuli osanga enkeera asobola okubaako kyakola kati kino kye mubuuzizza NSSF challenge kusoomozebwa kunene nnyo nze ntuula kakiiko ak'ebyensimbi aka palamenti akali mu kugenerating etteeka lya NSSF oba amendment enkyukakyuka mu tteeka lyayo naye kye nazudde ssente zino zirabika abasijja baazikozesa kubanga balina kaneemu kanabiri luli we twatuukayo ne baminisita nga baagala kulwana bulwanyi w'ebyensimbi n'owagenda leba nga agamba mu ssente zinakusigala ministry ye ow'ebyensimbi ng'agamba president yawandiise ebbaluwa ziveeyo zigende mu ministry ya finance ffe ng'abamu abamanyi ku kitambula twagamba nti oba ministry ya agenda kuba yeerimu leba yebadde yerimu abakozi lwaki ssente zaabwe tezisigalayo kati kuba emabegako eri baali bagambye nti ssente teziriiyo ne tubagamba neddo oba zonna teziriiwo mubaweeko 20%. Managing director w'NSSF nakkiriza olwa pressure yaliwo kakati nagenza okulaba secretary to the treasury mu Kahanizi nga naye azaali ku parliament abagamba mbu ebyo mwogerako ebya ssente z'NSSF nga teziriiwo
mbwe muba mwagala okumanya ekonome wegende mu limbo gye baziika abafu efe mukwateeko ku kintu ky'NSSF kyonna. Kati omusajja yasenga anti kyekugambye nti sente baazijja ziri mu byabwe birala nnyo. Twatuula ennaku ezo ku tteeka lyaffe erya palamenti kuba tubadde nga tugamba abantu ti bw'oba olonda omubaka wa palamenti londa omubaka wa palamenti anaayimirawo ku lw'ensonga zo so naakuwadde obusukaali obusabbuuni n'obulabula bwe babawa oli n'osanga omusajja omukulu ng'awunza olw'50,000 oba olw'akatwalo akamu ng'olowooza kaagenda okulyako emyaka 5 akatwalo. Ne tubagamba nti omubaka wa palamenti bw'aba tasobola kuyimirirawo ku nsonga zo mu palamenti mwerabira amateeka amalungi. Ennaku ezo bwe twatuula mu committee directive neve wa president nti abalina okufuna ku ssente zino bateekwa kubanga basevinze emyaka okuva ku myaka 15 n'abalina okuzaakisa esinga balina okubanga bali from 45 years. Lwaki odiscriminating omuntu ku sseeryo bwe lityo? Okuzaakisa esinga oteekwa okubanga ova ku 45 years ne percent ng'oteekwa okubanga at least savings emyaka 15 nemanya nti bano bazanya pingi pongo politics waabwe era bannansi tebagenda kufuna sente. Kati olwaleero bakomyewo mu committee batugambye tulina okuddayo okugenda okusinkana president atuwe views ze zisemba. Naye lwaki temuwayo view anti wuliriza nti NSSF lwaki kitongole kiri kimu abantu mwe batereka sente lwaki omuntu tabera ne vara anti kakati exactly feche twali tusabye ne tubagamba nti waberewo options nga tuteeka mu NSSF kuba kakati abantu bamaze twagamba managing director nti ogamba nti sente ze NSSF ziri invested tulage ebintu NSSF bya investinga buli kimu tulage ne value yakyo ne of course mumanye emivuyo egibadde ye jattema ngalo bano baba yali minisa bakoko bakolu eyadduka n'okudduka kati ekyo yali badde eye opener n'owulira nti ate wano baguze ettaka naye ate lirimu empewo ennaku ezo managing director yavaayo nga talina nsonyi n'apublishinga mbwe NSSF mu mwezi ogumu ekoze loosi ya bilioni 4 ati muntu fe tumanye ati mwe muterekayo nze sisobola kuterekayo eyo sente zange nze ngabafuna omukisa ntoterekayo ati siterekayo ate naterekayo naterekayo manye ne tebera na option naye twali badde at least ebintu bibiri emyaka gikendezebwe nfune sente zonga twali tukisaze jidde kwana mu 5 ne kat problem eriwo mu committee eri waliwo abali direct influence by state house ate be basingako obungi ku committee kati we mugenda okuteesa ku nsonga ne mugiwanikirako kuba tukkiriza emyaka gibana mwete ne tukkiriza nti abantu bonna abasavinga without discrimination bonna awatali gamba mbu at least olinga savings emyaka 15 bonna kubanga it is their money ate it is a crisis time etabeerangawo bonna buli omu at least afuneko 20%. Bw'oba at least nga 20% eganye at least bafune 10% ku sente zaabwe nenga bonna bafunyeko nene buli option gyoleta nga bazanya pingi pongo bwe badde nagenza okukizuula etteeka lino ligenda kubanga etteeka lya minimum wage tulyajja mu parliament nengamba abantu nti mwe muli mu kuzanya teryasobola kuteekawo minimum wage mu Uganda kubanga twali tutaddeko omuliro mungi honorable Lwakajala gundi w'abakozi akiikirira abakozi n'aliyimamu omutwe neligenda kati president yalituulako yagano designing yagamba Uganda terina sente teryasobola kusigninga ku minimum wage ne tukoma ne tumuzukusa nti wagambe etteeka liri ebbago ligwedde president yasigadde okuteekako omukono era buli kimu kyonna kiwedde omanyi bannayuganda bakyamuukirira nnyo ne bakuba engalo era minimum wage eyise kasi egenze wa president tubagamba nti bali mu biro byabwe birala nnyo nammwe muli mu biro birala bali mu nsi ndala nammwe muli mu nsi ndala era n'essaawa ya leero kino ekyeNSSF sebo nze Katonda yanyamba n'esisoma busawo kubanza omuntu ne yali badde agenda kufa n'ali mugambye nga nti Seruganda ogenda kufa abasawo balina enkola yaabwe egumya agenda okufa mbojja kuba bulungi nze n'ali badde nkubuulirangawo nti Seruganda ogenda kufa oba weeteekateeka n'okulaki ne weeteekateeka nze ng'atuula ku komiti eno kusinziira kyendaba ekigenda mu maaso n'okusinziira ebiro ebiriwo n'okusinziira ku ekonome yaffe bwenda beefaanana kubanga buli bwoyogera minister wa finance ogenda okulyanga singa tuba tujjeyo buli kamu mu NSSF ekonome egenda kufa ngamba munnansi kola kirala
era gwewa era sebe mukuru mukunja ne hajati naka mubadde musuubira tebadde twakubyeddira pulani nti sente y'NSSF egenda kuvayo mu biro bino gyerabire nga bwe twabagamba wali ku kasente akabadde kayita twagamba abapoliisi nti abapoliisi muli eno muli ku birala naye akasente kamwe aka covid bagenda kalya olwaleero abapoliisi abajja balipootinga ku palamenti akasente kabwe ke baaba waka covid aka corona bakakuba ku mutwe abanene era teriwa abamu baba wake 5 be bakwatibwako ekisa nenga ffe sente twaziisa buli wa poliisi abadde mu operation afune sente ze ne tuziisa nga palamenti zabulirawo najjano ne nkubuulya nti nazabeero si ezaba ba RDC ze twabayisiza 55 millions ne tubayo ne 18 ez'amafuta nabo bafunako 13 ne basigalire era olwaleero RDC bo mugamba lwaki wabeerawo case wakati case zitandise okuba ennyingi mu district levels nga wawulidde case eziri Masaka eziri eggulu n'ogamba nti lwaki RDC takolerawo reaction nagamba nkozesa eki nenga ffe sente zaabwe twali twaziisa n'otunula ne kuzina ezikuŋŋaanyizibwa mu senta nezo tezituuka so ffe nga bannayuganda tulina okusooka okutuulanga awamu ne twebuuza twagala kitukifunye tutya mbagambye nti bwe muba musuubira kasente k'NSSF muloota muzuukuke nze atuddeko wali erinda bye bigenda mu maaso waliwo pingipongo politics ate tusinkane pulezidenti ate ffe mwatulonda tubaga amateeka pulezidenti yali badde aweereza birowoozo bye naye ate ffe lwaki bye tutuuzanga palamenti ate yalina okubitusalirawo kiki ekirina okukolebwa aweba palamenti eba tekyayimirira ku mugongo gwayo n'olwekyo mwe abalonzi ekirungi tugenda mu kulonda era mwatandise dde okwetegekera okulonda mwebereremu mu nkola y'ensinga bwegamba buli olonda omubaka wa palamenti ng'omulonze yegeyege naye bwatyo bwatambula buli olonda omubaka wa palamenti ng'omusumikira ng'era omugoberera ng'era omuwa n'ekyo ekyalina okukola nga weeteekamu valusi bino tuwe obulabolabo simanyi tugulire ku mwenge tuweeyo kano ne mufuuka abasabiriza mu biseera by'obululu mu kifo ky'okukola ne mumanya nti kati katukole tulonde omukulembeze agenda okutuyamba nga tetumutaddeeko bunankananka buno obugundi tugulire omwenge tugulire ki politics n'afuuka business kuba kati mu parliament politics is business era oli tosobola muzanyira ku business yajja kukola business n'omubuuza Sseruganda nga sikulaba mu house ku nsonga z'abantu nti nze ndi mu business zange endala n'otunuulira n'abalonzi beera mu abalonzi twagala okubakubira omulanga abawulira biiti lekerawo nga okubira essimu omubaka wa palamenti gw'otaalonda bw'oba omanyi nti walonda omubaka wa kufaanana genda ewooyo naye ate siffe tetuli balonzi b'e Nakaseke naye munnange tuyambe nti wali olonda weebeereramu nti ati munnange batubuzaabuza n'obusabbuuni ne batuwa n'obusukaali ne batuwa n'obulabolabo weebuuze lwaki mu biseera by'okulonda bwe mufunire obwo obulabo lwaki tebubeerawo ng'okulonda tekunaba kubaawo kubanga ne bwe kiba kinyonyi nakyo kimanya nti ono anteeredde wano akatego asobole okunkwasa ekinyonyi ekigezi kiyitawo ekinyonyi kifala kyekirya ne bakikwasa ku mutego ebiro byakyo ne biba nga bikoze eki nga bikomye so n'olwekyo ssebo mukulu mukunja nyongera nze okusaba pulezidenti kwabo otunuulira challenge gye tulinawo nga bannayuganda buli omu kati ali bubi omugagga naye akaaba nabadde ne taata wa Zaake honorable Zaake omumanyi MP abapangisa abe yangambye emperekerako wano olutamaguza n'ebizimbe mu kibuga abapangisa abe n'abagamba munsasule kuba ebizimbe bino nabiteekawo ku loans ne bamugamba sebo oli musezi ffe badde batakola ffe bosaba renti aji mwami butebi omanyi taata wa Zaake ne bamugamba ngandi live kuba nabadde nze nina bye twabadde tudiscussingako bya musajja mu Isirayiri ne bamugamba sebo oli musezi ffe batakola ffe bosaba nabaga sebe ebizimbe bino bye mulaba sabizimbisa sente zange biri ku renti biri ku looni ne bamugamba naffe tulina looni naye tetukola ne bamugamba nti n'amasannyalaze nego tetugenda kukola ki kugasasula n'avaayo naye nga munyiivu nagakati nkole ki kuba omupangisa ne bwona omunyiga talina wakujja ssente pulezidenti yavaayo buvi n'ayogerako bwogezi nti mukwatagane nabo ekyo tekimala kuba ffenna twategedde buli muntu ali mu crisis mukunja pulezidenti yalivuddeyo kiriya n'agamba okusinziira ku mbeera eriwo abantu tebakola kakiringa boolaba fiizi omuntu omusindise muzeeyo abaana naye omusomesa ajja kugamba njagala fiizi omuzadde takola abazadde abamu batandise n'otukubira ffe tuyambako abamu woba osobodde naawe n'oyabika n'akugamba nti ne ssente za registration sizirina kuba ndi waka
ngana yakubuulidde nti nali badde sisabiriza naye ndi waka gavumenti yandoki ngayo gavumenti egamba bugambi nti banyini masomero musasula abasomesa nenga nenyi masomero agamba nti n'abasasuza kinga mbadde sikola fees so twetaaga gavumenti nevaayo mu biro bino abantu bakyali bubi ku renti abantu basula batunula abantu bebuuza kiki ekyokukola tokola naye olina okusasula woosula ate olina okusasula ne wobadde okolera kuba kati tokola bakuggalawo ekyokubiri gavumenti eveeyo ku loonizi zituga abantu abasinga boyitako ng'ayogera yekka mukunja najatinaka tulowooza nti balalwe ennaku zino abantu aboogera bokka ku situiti bayitiridde obunjo olaba olyaga oba bantu gabantuge ng'olowooza mulalu naye kumbe looni emuliko nga tumaliriza pulezidenti aveeyo ayogere ku kintu kya looni manya anaatera okujja okwogerako eri eggwanga n'ekyamasanyalaze amasanyalaze mu biru bino n'amazzi gali badde byabwereere gavumenti nevayo walabye pulezidenti wa Kenya kyakoze naleeta no proposal ne mugisalawo era nagiwako ne pulezidenti wa Kenya avuddeyo buli munansi ne bamusasula ssente ze buli munansi Kenya buli munansi buli maka bagawadde ssente obukadde bwa wano bubiri nabo bafuna okuva kw'embasi ezitali z'embasi gavumenti ya Kenya yawadde buli munansi buli maka ngaze bwe nabagamba wano nti mu Uganda tuli amaka 8 million nendeeta proposal nti president kyokubona n'emmere akwate emitwalo 5 agiwe buli maka kisoboka kati abaana abatafunye abo tubafune ne special consideration bali badde bafuna emmere nesebo ne ka district e Kampala kaganya okubuna ne bu district obulala nabo tebufunanga kintu kyonna ne sente ze twaisa zigende ziyambe ku basawo nazo tezituukanga nenga sente ziba zikoze eki zikunganyizibwa sebo nga maliriza nsooka okwebaza bannansi abavuddeyo ne bakola mu biro bino gwabeera mu kyalo bwoba naawe weekubagizanga ow'omu Kampala nga weekubagiza kuba tukooya abantu abeekubagiza naye nga mulina we mukolera eno emmere gavumenti gyebadde egaba temusuubira nti mwenna mugenda kugifuna ng'era bwe nalabye nga mwesunga simanyi masikisi oba omuntu ne disitulikiti ebbiri zimulemye okuwa emmere gwesuubire nti eggwanga lyonna agenda kuliwa masiki kwata gwe ssente zo weegulire masiki yo obulamu bubwo gwalinda gavumenti okuwa kuba abantu abasinga mwalemala buli kimu mulinda gavumenti ebawe tulinda gavumenti etwe ne muddawo ne mwekubagiza kubanga mutunuulira bya bufuzi byokka n'abasobola okukola muganya okukola kubanga kinnuma ssebo mukulu mukunja nze nga bwe ŋŋenda mu kyalo naalibadde mu biboozibozi e Kampala n'ennima ndi mubaka wa palamenti naye gwe muvubuka gwakeera ku luddo mu kasitenseni nga n'omukulembeze wakuyitakawo ng'ensiko eri awo waliwo ebintu ebimu bye tutalina kunenyeza pulezidenti Museveni nga ffe ffennyini tubyereesemu naddala abantu bawano mu Buganda bwe mutaakomye muze gwakulindanga kubawa byabwerere ne muteenyigiramu kukola kubanga twali badde tuwulira abasajja abawamba ettaka nga tiririiko mmere naye netwalivudde mse naye osanga ettaka naffe abali wano mu Buganda balina ettaka eggimu ng'osanga abantu mwekubagiza mbu mulinda kawunga ka gavumenti n'oba ng'obeera mu kyalo ddala ng'obeera mu kyalo kale kaŋŋambe ggwe tolina kibanja osobola okwewula akabanja konna n'oteekako kasooli kye mwali badde musaba gavumenti bwe butale bwe birime nga kati bwe ŋŋamba mwanya eri wansi vanira ali wansi kasooli ali wansi gavumenti nevayo nesebo ne mubeera mu nsi mukunja ng'ensi yeewaana nti ebeerawo ku bya bulimi naye nga terina na byagi Genosalawo yalina ekyagi kimu kyekyali kisinga mu East Africa namusoomoozako emabega kaawo nti olinayo ku nsawo z'ebijanjaalo mmeka ogabire ku b'Nakaseke n'agamba nti gwe mmeka z'olaba zijja eno n'olwekyo ne tuba abantu baffe ab'omu Buganda mutandika okukola n'abakulu abali mu gavumenti kyennyongera okubasaba bannaye muveeyo kubasomesa muveeyo kubasawo bali bubi be bagoba ku ttaka ssebo mukama wange njagala munkubire ku simu yange eno naye abasinga saagala kunkubira simu mbusimanyi nsaba sikulu fees nsaba mmere emmere mugisabe gavumenti nze sinze gavumenti nsooka okwebaza Imaamu Hassani owe Mayinja sebo Hassani Mayinja sebo webale kubanga obadde owuliriza mukulula manzani ebukuuku webale kubanga obadde owuliriza mwami Lumu eruwero webale kubanga owuliriza mwami Ntumbwe sebo awe Nakaseke nawe webale kubanga obadde ku radio beat owuliriza njagala kwebaza
ne mwami Asumani Sembogga we bali kubanga obadde owuliriza, mwami Jume Kasambe we bali kubanga obadde owuliriza, n'abalala mwenna ndaba muli bangi sobola kubamalayo, ne mikwano gyaffe abali ebweru, kojja omugezi nkulabye se we bali kubanga obadde owuliriza, n'abasirikale baffe ab'oku parliament mwe bali kubanga mubadde muwuliriza. Bwaba kugoba ku kibanja nkubire essimu yange eno wammanga, sebo mukama wange kyenva ngamba abantu nti tebansaba mmere mukulu mukunja, nange nakubuulidde bu business bwange mbadde ne bu business bunayi Kampala bwagaddewo n'embeera terigwerese waggulu. Bwe baba kugoba ku kibanja nkubire essimu yange eno wammanga, essimu yange eri 0757 soka nawe Nakaseke, essimu eri 0757 69 47 54 0757 69 47 54 ng'onkubira ng'oŋŋamba omubaka wange Lutamaguzi Nyamba sebo neyanziza nnyo omukisa guno gwompadde Ssaabasajja Kabaka wange.